Nze waso Emmanuel muri mutya mwebali nyo kubanga mtu goberera nokubanga mtu wo kudene birozo chamanyi nyo chinsanyusa mikono jange na mwa subscribinga omukuru Sheikh Umar ngabo stage nansana oyo musomi weduwa kakundiri akuyito geno akusomere duwa ebintu bikuterere bwekutabakuri atenga 0 59 mukaga ngaga 85 mubiri namba simu ko kwano yambi ko songa za internship we wao kakati walono mwana muwala Spice Diana na bagamba nti omwaka guno gubade mwaka gwe nga radio byamulalika yamukolya professor next year the year is yours omwaka mutufu gubade gugu akoze cho next soboka under the management of Roger Lubega Musos management bakoze ebingi ebyengera n'ebyendolo omukyalo ono okubajugiza makatini aina show nga 17 January Freedom City mubereyo ono omukyala ali mukuja kuzama miaka 23 okusinza kwa gamba 23 years job kuru musanyufu nyo olembera eyeriwo era ino bakakuyabereza abantu be nabagandi musanyufu nyo olwa kubanga asobodde okuyita mu mbeera ya fears embeera esomozebwa bizibu bingi abantu babala bana babala beyita asobodde kubanga bisimatuka neyibaza okunabona abadde okululwe Nandia kade katono tukubemu katono kutoch no kumanya Spice Diana yaani ya katini ba celebrities ba wandepina nyo kubela na backgrounds nunji newezi beira yo muzi kwekele zorusi so Wikipedia za mnafu mwongele muzongele muko kubindo nogo so kuna nyo Wikipedia mwala oye wa kwata kunivula you know anyway na hivyo ntono bitu mina kubia vino samwea Spice Diana manyage ye Hajara na mkuwaya Diana simanyo wachile Hajara kwerini ni Diana kwerini nege manyage omukyalo oyo alimu omusayi omunyarwanda omukyalo akulidde ebitundu bye Kawempe Kagoma jakulidde this young lady akulidde mikono gya single mother lwansonga ne family yabo eva manyiwo lwansonga kitaawe baakyankana ne nnyina nga akakyali kawala kato myaka ng'ena so akulidde mu bulamu nga si bulungi bulamu bwa ghetto nga bwayala naye Katonda amubereddemu bitundu biye Kagoma jibabadde bawanga yene kati mamwe jabira bwacho nasolo kwanga avamwe kiramu ono golaba kitawe yayo kana dane mama we ngakacha alika wala kato then nikatandikira okuyiyo obulamu nikaba kati tenkanya specially yasomako yasomako bwaba ine miaka 2 mwesa twa of current kitegeza baza ali kwanga lukumu lwenda nga chenda mwesa twao ano lukumu lwenda chenda nga mwetano jalo abayazali wachenda mu mukaga tya so bwe gutobe guli mwezi guno gonyine gwe 10 ono mwala gumula ba mutundu bika gomeyo ja kulide jenji yava na tani ko kutetenga nyo bulamu ono yasomera ke kibuli ku Valerian School na ve kibuli na agenda na asomera ko ku St Peter's in Zambia bwe yava ku St Peter's in Zambia na amalira ku Kampala Citizens College ndo zisomera singo kweta baserebwa banji mu Kampala then we have out na joining campus by 2015 awawe wacho na joininga campus nani ko kubanga atetenkanya obulamu Spice Diana ono ebitu byokuyimba bino yabitandika ale nga akyali ku Kampala Citizens yafunye ekinyegenyege ekyo kagala okufuka celebrity obekyo kagala okuyingejinga mu nsonga za music n'okuyimba giyatandikira okubanga atetenkanyiza obulamu senior 5 ne senior 6 na iye mbera paka byamala senior 6 kalona namkwatirako olimba lyasokerako kuba yali hit yakubirawo hit jibaito nsanula ne mutambuze gwanga lyonna na sasa ana buli wamu omwalo ono ayasoko managing wa muitanga Dr. Fizzo era ya muimba nganyo munyimba ze Dr. Fizzo na managing oluva nyuma mukuru Emma Carlos Mulondo na musaininga mutu inkosta babere okone kalifaga na gandoza jibe kwanileyo chivola kalifa muita kisiwe ochegera leno oluva nyuma olwavao ebitu bya mtambuli ya bulungi first days ze zasoka zali nunji oyakwiro limbo nsanula lwatambula in fact olava ku nsanula naku bakayimba ne palaso ndina masanyala ze kona nikamukolera still but after that song enyimba za damu kubanga tizigenda bulungi ndo zanga mazova mikono ja Fizzo nga deja Emma Carlos ajivudem ne oyabira we Emma Carlos ebitu byate bitambula nyonyonyo chiliao then oluvanyuma nava mikono ja Emma Carlos nabanga yitambuza ari mukono gwe gwaita Sadati yalinga mane yalinga tero ku musalia bookings kavuka leo bakaita Sadati ka promoter ke kali ngatero ku atemili muje then mu makati amidst the way tuba tuingire mwaka 2018 ndo za manager Roger anga yakaviwa Bafana
nga tunze bafana mufudde ekyenja olo na laba ekitone mu spice yanaga wae kanfuna omuwalo ono tandikira omuyamba nga spice yavaako ddo ngaali wansi ddala ku zero nno naye Roger nga wali omusajja wa magic the magic man bwatyo n'abanga akyusa obulamu bwono omuwala from that date since that time yamusayininga mu kampani ye gye bayita source management nakati gyakoleramu okuva Roger yakwata ku spice obulamu bwa spice bwakyuka buli kimu kyakyukira ddala asobodde okwakivinga ebintu bingi wansi wa Roger omuli okukola concert ye yasooka ngeri serious ku Freedom Stadium Love n'akuba n'ajjuza byagikola mu sizoni ya lutalo n'akuba lutalo n'amusinga n'abantu omuli okufuluma ennyimba hit ku hit ez'enjawulo ye muwala guno omwaka asobodde okuba n'ennyimba eziwera ettaano ku katale nga olimba lafulumya lutambula ku mulembe gwa Roger Spice wasobodde okubeera n'ennyumba gye yatugamba nti ye okusinziira ku kwogera kwe kalina era n'abakugwa gye bazimba gye bagamba nti ya Spice eri valid okadde nga lukaaga ku mulembe gwa Roger Spice wasobodde okufuna emmotoka ez'enjawulo omuli super custom gyendera omulabamu omuli ne kawundo gyendera omulabamu n'emmotoka endala ez'enjawulo gyatera otambuliramu omuli ne BMW ku mulembe gwa Roger Spice yana asobodde okuba ng'afuna studio gye bayita 32 Records eno yajifuna erinya 32 yalifuna oluvannyuma lw'okukola ensobi ng'ali ku talk show ya NTV ne bamubuuza ze yafuna mutina 6 n'agamba 32 which was a mistake naye kusarawa efuuka inspiration nakola muno olwima ne nono musajja wa yakola olwima ne gundi onani wizo then 32 nefuuka signature tune like that oluvannyuma ne bazimba mu studio 32 Records ebakolera ennyimba kati ne bakola 32 stores yangoye kigambibwa omukyalo no waliwo ayina ne ka hardware side zo industry area mwatambulize mbye business ze omukyalo no kumulebe kwa bino byogerako bifulubide mukasera oje abade nga managinga obulamba Spice Diana mwasobola dokumaliza ensonga zo okusoma natikirwa ngali under Roger yatikirwa mbintu bya fine art ku bachelors awe Makerere at the same time kumulebe kwa Roger mwasobola dokufuna di contracts ezenjawulo for example ngokubera ambassador wa company nekola amazi yaket juice and yaket water ane in fact abasinga bali baloza yaket maziga spice naye akolanga kitunzi wago yumchalo yo Spice Diana binji byakoze muyimbi wa dala ku mulembe gwa Roger kwa sodo gaya nakola collabs ezenjawulo naba imbi bwero kuri Orisha ono mu Jamaica okuli Rosary jango ndabe remix je bakola of recent wano ku mulembe gwa Roger akoledde ko binja akoze collabs ne bas B2C in fact binja tosa bimalayo so nolwekyo she has done great aina nyimba mpitirivu omuli onsanula biyimpe anti kale ndi mulava anti kale yalufulumia mu biseera mujukira omulembe gwa nozai gonde ni yasembayo bajita batino festival je twaliko amale omusirikala amaramu bechiboko zaze za mtu sako bulabe nakola ulimba anti kali gakole mira basirikale walo kana kupeta tuebelele ndo za kano ya yakakola era situno hagenda kuchi ku basirikale nacho olunerudda mukona abana ba wakali hood in fact ku mulembe guno akoze nyimba ngazi ndi mulavu ngali ana roja management ku mulembe gwe gumuguno she has done wonders ntuza kubala bayimbi batano bali mu music industry ya wano no utayogera ku Spice Diana in fact she has done everything bule cheta gisa music industry chikoze chiba chamanyi so ba celebrating miaka ja gamba abili mwesa tu tetusobola ku wakana because miaka jenga yi wagamba teleza jijam we bale nnyo byo sobodo okupango itamu no kutuka ko mbya muongere mu kumaganiro jao tetumanyi msajja we mtufu tetumumanyi ali awa atyo so biebyo byo mjara Spice Diana biwezo mutegeleke bitontono kali